gamaliriza nkirize nga minisita w'ensonga za Buganda ebweru bajjukize ebigambo bino Kabaka byatugambye nga agamba ffe ab'ebweru bano bawukira bamala bansanze ku mugwaffe bwekyo nze ndi wamu mubiri abiri mu gumu Kabaka we yali ayogerako eri abantu mu lukuŋŋaana lwa Buganda lumu n'okaamerikan convention ekikago yatugamba nti mwegendereze abantu abatera okweyogerako baagala nnyo Buganda okusinga abalala aboogeza bigambo n'agamba abantu abafuna saba ensonga eyo yeegendereze kubanga eno ebulaya gye mubeera abantu bangi era tetugenda kwesoma oli yeesoma n'ayogera bino n'amanyi abatayagala Buganda naye maaso moja tugamba nti bafuna sababu beegendereze yamba wemuukirizenga ekyokubiri Kabaka we yabadde ayogera gye tuli atukuza amatikirwago omulundi ogwasatu mu ogumu yatugambye ebigambo bino yeebazisa nnyo ab'emunaayira okwagala ennyo Kabaka omuli abavubuka n'agattako nti atusaba wabasamu ab'emunaayira okwagala okwo mukukole mu buntu bulamu n'okugoberera ennono zaffe n'obuwangwa kati mukkiriza kubuzaabuzibwa kubaka obwo bwammwe oli wayagala Kabaka n'ayogera ekifeebya obukulembezeebwe Kabaka yatugambye tukole ki mwegendereze n'atugamba ffe tetukemebwa kufaanana ng'abo kyekyo okusinga ekyo yayogedde yatugambye nti Buganda ekulemberwa Kabaka ng'ayambibwawo Katikkiro ye kennyini Kabaka we yeerondedde ensonga eyo kugitwalenga nti yage nti Buganda ekulemberwa Katikkiro nga Kabaka ng'ayambibwako Katikkiro n'agattako na kino Katikkiro ye kennyini Kabaka n'ekigambo n'akiteekamu yeerondedde otegeera ekyo ebirala byonna biba bijja kukola ki bijja kukwanguyira buli mbeera ekwanguyira okutaputa n'okusalawo ekituufu n'okukola ekisanga akati bino mmwe muli ba mukisa tikatikkiro Kabaka ye kennyini kulola ne mwena mutebi ow'okubiri Ssaabasajja bweronde tulinaye wano ekiseera kino agenda kujja agenda tukolera emirimu ebiri ajja kwogera gye tuli ate bw'anaaba amaliriza ajja kutongoza enteekateeka yaffe eyattabamiruka eya Buganda bumu Europe Convention beko etandika olwaleero kyokka ejja okubaawo ebbanga lyonna ng'etambula mu nsi ez'enjawulo masaza ag'enjawulo agakola ssemazengono wa Bulaaya ayi Katonda kuuma Ssaabasajja Kabaka Katikkiro akusabe kozye oyogereko eri